Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Endabalanga Bukoba Kyaggwe akaala amatendo, nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero. Kansuubire nti munnange oli bulungi. Munnange, olunaku olwaleero nga nkutuusaako amannya n'ebyegategeeza oba n'ensibuko yaago. Omanye erinnya lyo kye litegeeza? Erinnya Namaalwa, erinnya nno Namaalwa litegeeza mwenge. Ate erinnya Nsangi, bano baba bawala, era nga litegeeza ekifo abantu we basisinkanye, lye liyitibwa Nsangi. Ebyo nno siibisuseekaawo, wabula munzikirize nzire Ennabalanga Bukoba Kyaggwe, tuddiŋŋana ate mu kitundu ekirala ng'ate munnange nkuwa ebirala. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.